Lero resweze sabiti bili nga bantu be Mubende ne Kasanda bali ku muggalo wabula nga bangi babadde batandise okugwevu mu olw'enjala ebadde bafuukidde ekizibu. Tuno mbadde ndufute bandereka akokulya naye enjala ennuma. Mu disitulikiti y'e Mubende abaayo baatuuka n'okutayiza emmotoka ya poliisi eyali ereetera abasirikale abali mu kukola emmere nabo basobole okufuna ku kyokulya. Kati gavumenti leero ebadduukiridde n'akawunga kira akakadde kalamba nebijanjaalo kira 5,000 nga bakulembeze ku mitendera egy'enjawulo bakunganidde ku Mayor's Gardens gye bagi bakwasiriza. Ssentebe wa disitulikiti y'e Mubende Michael Ntambi ngali wamu n'omubaka omukyalo w'e Mubende Hope Grani ya Nakazibwe balabudde abakulembeze b'amagombo lola okwewala okubulankanya emmere eno. Era wano wenjagala bannange okwebaliza ennyo Prime Minister Robin Nabbanja okweryamu enkuwa ne Mubende byensanzeewo. Twavumibwa nti ffe ewa Prime Minister tufukamira tukola ki, njagadde nkyogereko kuba kyannuma nnyo naddala nze ng'omuntu. Era bakirapaso nti njagala okubasaba omulimu tugulekere okusingira ddala ba sub-county chiefs tugoberere tukakase nti kikoleddwa okutuukira ddala ku byazi. Okwewala emmere eno obulungi mwe basente be lusisiri togeza na kutwala kasawo ewuwo. Omubaka wa pulezidenti e Kassanda Namulindwa Fibi agamba nti emmere ewetuukidde ng'abantu enjala etandise okubayinga obuzito. Gala okwebaza gavumenti okubanga esobodde okuwulira omulanga gwaffe eri abantu baffe bano abafuna emmere nga kyakozeewo kyakola ki kyalya. Rosemary Byabashaija omubaka wa pulezidenti e Mubende ategeezezza nti kati ziweze ennaku 3 nga tebannazuula mulwadde w'Ebola mu kitundu ekyo. Njagala bategeeza nti Mukama abadde atuyambyeko tubadde tuli mpolampola. Era njagala bategeeza the last like 3 days tubadde tunafuna positive cases. Minisito Mubezo webya maulire n'okulunga miegwanga Godfrey Kabyang asinzi deno nasawa wakulembeze okwe wale ntalo. Elia karu mkorechi mbeko kati muraventi omuramu wabantu mkorechi jivuli. You leave politics now, leave even votes. Just take a position as a MVP, as a MC3 chairman and say no movement. Finished. No burial. Finish. Minister oluvanyuma atongoze emmere eno n'agikwasa abakulembeze. Hand over to you and please distribute it according to the categories the Prime Minister has given to you. Musa Kabogoza yakusakidde kulire lino.